lwa mukaga lwa 16 avubuka bangi nnyo bebakole tuntundu elisinga okubeddene mu Buganda ku byalo gye tubeera ne mu Uganda yonna eyawamu oboolyawo n'ensi yonna omulembe guno Ssaabasajja Kabaka yasiima gube gw'abavubuka era kirijjukirwa kirisigala mu byafaayo nti omulembe omutebi gwali gw'abavubuka. Pulogulaamu eno si muvubuka wa leero naye olutindo lunnyonze ku minisitule y'abavubuka emizannyo n'ebitone. Oweekitiibwa Robert Sserwanga Ssaalongo ye minisita. Mulimu ebitongole bingi ne wiiki eno yaakeetalo, wiiki eno yaakuteekateeka, wiiki eno erimu bingi. Mu studio wano nnina omukwanaganya w'emirimu nakyo kankiteekeko naye omukwanaganya w'abavubuka mu Bwakabaka bwa Buganda. Oweekitiibwa Hassan Kiyemba era aviiridde ddala mu ministry ey'abavubuka emizannyo n'ebitone. Kamusabe ababuuzeeko mwenna abatwala n'abatuwuliriza ate tulabe enteekateeka nga bwe ziri wiiki gye tutandise eno ey'abavubuka. Neeyanze nnyo Ganange birimu ye honorable abatulaba n'abatuwuliriza ku telefayini eno BBS mumanyi nti buli kaseera buli kanaku tubeerako. Erinnya lyange nze Kiyemba Hassan Munagomba muzukulu wa Kabazzi Munabukandula era ssebo kulubirimu yekkiriza. Njagaliza abayizi baffe ababukandula college school abatandise ebibuuzo olwaleero ebya ssiniya omukaaga okukola obulungi ebibuuzo Mukama Katonda abasaasire basobole okuyita, ate n'abayizi bange abakisozi seed SSL Gomba namwe mbaagaliza ebibuuzo Mukama Katonda abateremu obwangu byonna bitubasomeseza musobole okubijjukira tusobole okutambula. Mbalamusizaako nnyo mwenna naddala abavubuka bananyini wiiki eno bananyini kujaguza kuno okutuli mu kutwetaza kumpi wiiki yonna tugenda kuba tuli mu mirimu. Wewa sanyuse nnyo okubeera wano programu olutindo newakubadde tulabikirako nnyo ku programu Muvubuka wa Leero ne tufunye omukisa ogw'enjawulo kuba BBC yeyaffe. Wewa oli musomesa omutendeke nnyo nze nkulaba mmengo buli kiseera osomesa ddi abo b'otumira boyagaliza success obasomesa ddi? Mukulu honorable Ssebo obudde mbufuna nze nkulaba mmengo mu Bwakabaka buli kiseera era tewaliwo wiiki egwako nga singiddeeko mu kibiina eruddawa Kisozi Seed SS ne Bukandula College School tewaliko wiiki egwako nga sifunyeyo kadde genda kwogera n'abayizi bange. Osomesa masomo ki? Nsomesa byafaayo history ne dini bye masomo mwena kuguka imakerere ne ati bwe ngina nkola na bingi nga nakuguka nnyo mu bukulembeze bw'amasomero. Nolwekyo masomero agamu ndabira malabirire nondoola emirimu egikolebwa atambalala n'ensomesa. Leero siniya ey'omukaaga lwe batandika naki buuza musomesa kaakati bakoze history arts ate aba sciences bali mukola mathematics. Kituufu omusomesa abayizi bwe bakola naawe guba gukutunduga kubanga obosa bamukama yuna ibasubira basomesa basobola okubiteeka mu ki kuba basomesa isto lati kubatanisa fe tuli basomesa balungi bali eyo kilomita 2 bali mu kuwandika bibuzo na uli eno kubanga wabategeka mu ki bulungi ewa uko nalikira kunna wewa agafa mu ministry ya bavubuka emizanyo n'ebitoni lunakulu abavubuka Saturday olwomukaaga luno lwe tugenda okubeera mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka Mmengo okulaba nga tujaguza lunaku lwaffe kulubiri mu ye guno mulundi gwa 10 na 14 nga bavubuka bajaguza lunaku lwavuga okuva mu 2006 kirabikanga ekyemyaka emingi naye ate wakati awo waliwo tuzze tubanga tetulina lunaku luno nga 2009 twali tugenda Bugerere ne tufuna okusoomoozebwa okwo tetwasobola kujaguza ate n'emyaka egya COVID egimu tetusobodde kujaguza ate paka otugenze tweddabulula okutandika n'omwaka oguwedde kati na guno kati tuwezeze emyaka 14 nga tujaguza olunaku lwaffe 16 musenene mu lubiri kuluno mu lubiri sikyabulijjo omwaka oguwedde twali Bulemeezi 2019 twasemba kubeera Busujju tubale tuludde okubeera wano twakuma okubeera mu lubiri olunaku olwo mu 2012
Nkobaza Mbogo yali ejaguza emyaka 2 mu 2 nga weri kati ne tugatta ne tubira olunaku lwavubuka era Ssaabasajja Kabaka yasiima nabira nabavubuka naba Ebibina bya Nkobaza Mbogo byonna matendekero bali bavuganya mu kusamba mpira n'okubaka twabadde mu lubiri. Yes. Era amatendekero agayiseewo gagenda kuddamu okuzannya empaka ezakamalirizo nga 15 ku lw'okutaano. Tujja kubeera ku St. Lawrence University okulaba ng'empaka ezo tuzimaliriza. Byonna twali tubikola nga tujaguza. Twakoze ne bulungi bwansi mu bitundu by'ebbanda Nakawa, wano mu Kyaddondo nebaza nnyo muna Nkobaza Mbogo, Honorable Godfrey Luyombia, speaker wa Nakawa Division, yatukoze mu muri mulungi nga tukulembera sentebe w'enteekateeka zino omukungu Najibu Nsubuga omukwanaganya ebyobuwangwa mu Bwakabaka ate sentebe waffe. Era omulimu gwavuddeyo bulungi mwenna bannange Kabaka Mwennyango mbebaza nnyo okujjumbira Nkobaza Mbogo kya Mbogo University ne Buganda Youth Council Nakawa wansi w'olukiiko lw'avubuka tabamiruka mwebale nnyo mwebalire ddala. Katuyingidde wiki esembayo. Eyo kunyweza enteekateeka za fezo na tulabenga buli muvubuka yenna agwayo. Kulubiri muye nga 15 ku lw'okutaano luno tujja tandikana kubaganya birowoozo. Debate. Twagala okwebaza ennyo BBS Telefina. Yatuwadde empewo tugenda kubeera ku Muteesa the First Royal University etendekero ya Ssaabasajja Kabaka. Abavubuka ab'enjawulo bagenda kubaganya birowoozo ku mulamwa gw'abavubuka okugamba nti okutumbula obukugu obuyiya n'ebitone ku lw'enkulaakulana y'abavubuka. Omulamu ogwo gugwa wansi w'omulamwa gw'olunaku lw'abavubuka ogw'eggwanga. Kubanga tutambulira wansi w'eggwanga lyaffe. Twagala buli kye tukola tubeerenga tunyweza. Kubanga ate era tuba tutambulira mbiruubirirwa eby'ensi yonna eri abavubuka. N'olwekyo okutumbula obukugu kikulu nnyo tujja kwongera kinnyonnyola mu nteekateeka zaffe eziddako. Nzize wano okubategeeza enteekateeka ze tulina ez'enjawulo tutandika ku ssaawa nnya zennyini tujja kubeera ku Muteesa nga tuli ku Telefayina kuno ng'abantu bonna batulaba nga tukubaganya ebirowoozo ku mulamu ogwo abavubuka ab'enjawulo abakulembeze n'abatali bakulembeze. Bwe tunaavaawo mbabuulidde tujja kubeera n'okusamba omupiira ku Central National University. Omupiira tujja kubeera n'ogw'akamalirizo gwa Nkobaza Mbogo ate n'ogw'abakulembeze b'abavubuka mu masaza. Tugeze fenna abavubuka abakulembeza abawerereza mu bibiina eby'enjawulo buli omu ayina essaza mwava. Kituufu. Kati mukulu birimu yo ojja kubeera mu bbaaka ey'ebuddu nga gw'osibye wali mu namba 5. Lwabe kulaba nga Asani nenze nkuba mbadde ngeragera yakumba batatera kusa. Kati nze nja kubeera wali mu bakati abamanyi ekibatu ky'enkubawo wakati ebyafaayo byaggomba ebuddu ogimanyi bannakyaggwe balina omukisa okujja okuwolera nga muyita mbakulembeze b'abavubuka abasajja bano ab'ebuddu ku mbeera ezaabaddewo. Nakyo omupiira ogwo natugenda gusamba tujja samba obusaawo obutonotono okubanga twagala nnyo okuwagirira tetuwangula naye twagala tubeere bumu tuyingire mu lunaku lwaffe nga ffenna tuli omuntu ki omu. Bwe tunaakolera byonna byonna ng'abavubuka aboolesa emirimu gye bakola n'obuyiiya batandise dda otteeka ebintu byabwe mu lubiri kye tuyise omwoleso. Olw'okuba nti omulamwa gwaffe guli ku kuzimba bukugu na buyiiya abavubuka bangi bitwala bako gye buvuddeko wano 16 bajja wano mwezi ogw'omusanvu kamala binana abasinkana ne mu lubiri bagenda kujja n'ebintu byabwe bakola. Nze nkola alamu walumu munnange tusamba naye omupiira awo akola alamu yogera ng'omuntu twasobola okujja bwati ku nnyumba yo bagamba nti owange oyagala ki wano Nwena duke misina ruzantumotia. Ukula chao, nkulaba. Nkulaba. Na akuba na endu uro kukala idachikatano. Kwa hana ujikodinga bukodinzi. Mulirwana ni wazuka. Muletobu kugobu nobuyiya. Abavubuka babulabe. Twagala okuba igirako. Ateno okutunda ebintu byamwe. Kwa tusubira abavubuka bangi nnyo kunganda mulubiri. Tubasaba abavubuka. Twayise n'amasomero mu nkola ya New Curriculum. Newankubadde gasomoozebwa tuli mu kiseera kya bibuuzo.
naye abaana bakola ebintu. Nze mbadde omu ku babadde balondoola mu abavubuka mu nkola ya project. Ennaku zino tukozesa abaana project tubajjamu obuyiiya nga bakyali bato. Omuyizi bw'atuuka mu siniya ey'okusatu alina okuba nga alina ekintu ky'asobola okukola. Bampa kilasi yange eyo ku ssomero nti gw'ogirondoola. Naye abavubuka bagezi nnyo. Obugezi obutwagala mu buleete mu bwolesa abantu bakole ki? Babulabe nga tuli mu lubiri. Tujja kubeerawo nga 15 ne 16 fa abagenda okwolesa. Era okuva ku makya tujja kuba tubateereddewo embeera yonna okulaba nga muteekayo ebintu byammwe abavubuka batandika okubirambula. Gye bunaagendera akawungeezi ssaawa nga 9 tulina empaka z'okuyimba. Kwolesa bitone. Kwolesa bitone. Baani? Abavubuka abasobola okuyimba. Ng'owulira nga eddoboozi eryo lisobola okuvaayo basobola okuteeramu wali n'otandika okuyimba. Tulina band egenda kubeera omudigido kuba omudigido tukutuwakyolina n'oyimba ku mulamwa ku mulamwa guno kw'olina okuyimbira obukugu obuyiiya n'ebitone kikulu nnyo ku nkulaakulana y'abavubuka. Omuvubuka asituka atya ng'alina obukugu ng'alina ekitone yandikoseza ate ekitone n'obukugu n'obuyiiya okulaba nti engombe eno gye abantu bakaaba abula ly'emirimu byonna tubisuula muguluka. N'olwekyo tulina okuyimba. Okuyimba kujja kututwala paka kawungeezi. Abavubuka bagenda kuyimba, abavubuka bagenda kwolesa emisono akawungeezi n'okwogera okw'enjawulo ku kyoto kwe tujja okubeera nakwo. Ebyonna biri mu lubiri nga tuli mu lubiri. Tuli kumpi nnyo tewali kwekwasa kwonna. Era tulina abavubuka bangi walo ne munnange ali mukunga abavubuka abawangalira mu ghetto. Baina ebitone biyitirivu nnyo mukuru. Baina ebitone. Ebagamba nti tujja. Bali ekinnawataka eyo. Ekinnawataka. Katanga. Kajansi. Wane Makere mu Kikoni. Katanga. Mujje mwewandiise. Mwenna muli bavubuka ba Ssaabasajja Kabaka. Waliwo abankubidde nga bali mu Buddu, Bukomansimbi. Tize ndi wa kadongo kamu. Mweleete endongoyo. Otandika okuyimba. Nga 16 ku ntikko y'omukolo bakwasa ekirabo kyo nti gwe uwasinze mu banno ate era olina omukisa oguyimbira mu mukulu. Si kwolesa kuvuganya. Akuvuganya kuliko n'ebirabo. Kuliko n'ebirabo ate ng'okwewandiisa kwa bwereere. Kwa bwereere. Ssaabasajja Kabaka yasiimye. Kwewandiisa kwa bwereere jangu n'endongoyo. Tugenda kuwa wali band oboyagala kusuna gitaayi kuteekako wali nga tukuteekamu wali nga gw'otandika okwolesa okubulaga abavubuka kye tulina. Mumanyi bulungi nnyo nti minisitule y'abavubuka eriko abavubuka emizannyo n'ebitone byonna twagala biveeyo. Mukulu biri mu ye tubadde n'emikolo gy'abavubuka mingi kituufu era obadde ogigoberera nnyo emikolo gye tubadde nagyo egisinga tubadde tujja nnyo okuwuliriza. Ne tutuula wali. Tujja ne tekawo tenti bwaguga. Ne tutuula abasomesa ne basomesa. Abasomesa ne basomesa. Ne Senkai n'asomesa. Mukulu Muganda wange Simon Senkai omugole weereza wa Kabaka. Tutegateeka embaga. Era tutegateeka. Muganda tabyatudde. Sebo tuli naawe tutegateeka zonna. Ne batubuulira ebigambo ne tulinda baminisita ne batubuulira ebigambo aye ne tufuna obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka. Ku luno ebigambo bijja kubeerawo. Tugenda kwenyigiramu naffe. Tugenda kuba tukola. Osooka kulaga ky'olina n'osooka n'owuliriza obubaka obugendera ku ekyo. Obukuzaamu amaanyi ku buyiiya obwo bw'otandiseewo. Ekyo kikulu nnyo. N'olwekyo ekitushiraddeko nnyo amaanyi. Kituufu. Mukulu Bimuye era kkiriza nkubuulire nti amasomero mangi nnyo. Amasomero. Aga secondary. Agayize ennyimba. Ezikwata ku mirimu gy'Obwakabaka. Nga n'ag'Obwakabaka mwegali. Nga n'ag'Obwakabaka mwegali. Galubiri. Galubiri hayi. Muganda wange Kijjambwe Buloba. Omusomesa wange deputy teacher mukyala Rita. Wano ku Lubiri High School ne mukyala Nampijja nga we mutambuza essomero eryo. St. Peter's Bombo Kalule. Janan School z'omuganda wange. Budde wa muganda wange mukulu Saka we njagala ennyo. Nga tetwogedde ku Mumus High School. Tubadde tunaava wano. Ekitiibwa kyekawuki. Amasomero agali mu kkowe eryo nga 16 gagenda kujja okuyimba. Buli omu aleeteyo oluyimba lwe lumu lwalaba nti lwe lusinze. Bannange.
Mnyimba zonazo imbia kumirimu jowa kabaka. Ngambia kumirimu? Ikumirimu. Osobulu huwanga wa imba kusaba saja kabaka. Osobulu huwanga wa imba kumwanyiteri imba. Osobulu huwanga wa imba kuburu njibuansi. Guru imba lulete. Tuina abalamuzi, abagendo kutula, bagamenti, ono ya asinze. Era kuntiko yomukolo kuoru nga kumina mukaga. Masumeno, gotu gaise nga kumina mukaga. Wanga baizi bainzo kutasobula kuja, ateno ukudayo. Ateba komeona, dala mukisera nga toli mbigezo. Abasomero mwenna mugweyo naddala abalimu nkobaza mbogo akali bakendo mwemba musoka okujjo kwewandisa nkubire simu 0706 55 92 99 0706 55 92 99 tetuina kye tukwagaza kwewandisa obuvunanyizibwa bwo kubeerawo twagala tutegeka omukolo gwaffe nga buli muvubuka atuukiddwako ng'awulira nga ajjudde bulungi omukolo gwe. Olwekyo ekyo kikulu nnyo njagadde okwongera okuyita amasomero ago abavubuka abo bajje bakole ki bewandiise. Oli ku BBS Telefine olutindo lunyonza butereevu ku Ministry y'abavubuka emizannyo n'ebitone mu Bwakabaka bwa Buganda. Ndina oweekitiibwa wano Hassan Kiyemba omukwanaganya wabavubuka n'emirimu gy'abavubuka mu Bwakabaka. Kyetuli mu kwogerako Buganda Youth Day ku lw'omukaaga luno nakuza omwezi nga 16 naye ebingi ebigenderako okujjayo omulamwa guno ogamba nti okutumbula obukugu obuyiiya n'ebitone. Ogambye ku Muteesa waliyo okubaganya ebirowoozo kye bayita debate era ku mulamwa guno ku mulamwa gwe gumu gwe tujja okubaganyako ebirowoozo olwo tujja kuba abavubuka tubawadde omwaganya kubanga bw'obeera n'otawa abavubuka kuleeta birowoozo byabwe oba obabisseeko nakyo twagala nabo tulabe biki bye balaba ku buyiiya n'ebitone. Tulina okwogera okw'enjawulo ffenna tetujja kwogera ku kimu omulala asobola okwogera ku ngeri gavumenti eno etukulembera engeri gyeyambyeko abavubuka okutumbula obuyiiya bwabwe n'ebitone n'obukugu. Omulala ajja kwogera ku ngeri Obwakabaka buno bikibye omulimu gwe batukozeemu nga tuyita Muteekateeka Ndamutaika 2023-2028 kiki Obwakabaka kye buteekeddeteekedde abavubuka mu Muteekateeka Ndamutaika nga twogera ku bukugu n'ebitone. Mukulu birimu ye kati njogedde ku bitongole bibiri, njogedde ku bavubuka, njogedde ne kubitone. Kubitone. Nekiriza nyweze n'ebyemizannyo. Kubanga ministry ya filimu bitongole bimeka bisatu. Tugenda kubera n'emizannyo egyenjawulo. Kugambye nti buli mvubuka agenda kwenyigiramu. Sikutula butuli. Sikutula okuwuliriza. Nti navudde Gomba twali nyene tuve ekyayire wa mweso ngumanyi. Ebukandula manyi omweso sobodde kuzannya. Wagenda kubera empaka z'omweso Rudo na kuzo mwezi 16. Yes. Ndoza omweso ye Rudo wa fo wabaganda. Wenno. Abavubuka basinga tebamanyi mweso. Naye nagende Bugerere minister we yali agenze okulambula abavubuka. Ne tugenda kutendekero lya Ahmed Seguya Memorial Institute. Lilikangulumirawo. Abaana kumpi 50. Abaana besa abavubuka. Ninga kizibu kya kusanga. Esawa zino bogenda kubyala eno ga bavubuka wali wabasobola okweza. Era bwengenda wali ewaffe Bukandula. Bahaji benda we abataka b'okukyalo bali mukwesa. Abavubuka mujje tuwese. Buvunanyizibwa bwaffe okuddamu okusitula emizannyo gyaffe ginnansa ngwa. Ekyo kyaffe twagala okwetuma okulabanga tujja tulwane emizannyo gyaffe giddewo ginnansa ngwa. Tugenda kwesa. Ekyokubiri kale okwesa okukoko kwesa naye ne Rudo naye wali tugenda tani kila kukwesa kwa vina bintu bichi bingi atamukuru bimuye emizanyo gine jimu tuze tuzizanye mabega kati agenda kubeda ntiko omweso gubadde gutambula nga tusamba mpira ogwa masaza era nze nalie Bugerere nge samba buddu twasoka kwesa ne masaza amalala kibaddeyo twali Bugerere, twali Ekyaggwe, twali Ebuddu, bonna babadde besa. Kati aba abayitamu ku mutendera ogwo ogw'amasaza be bagenda okwesa. Basa bavubuka tujja kubeerayo n'akaffe kano akatandikirwako naye nga ate bali bo ekikopo n'engabo eyabali. Mu lubiri kitegeeza ku 16 buli omu ayinako kyakola. Buli omu ayina kyagenda okukola.
twambadde tutyolo tugenda kwambala kankubulire omukolo gwaffe bango kola kuliko obudde bwako ate nokuwa ennono yaffe kiki ekiti ate tuli mu lubiri jangu nengoye ezikola omuzannyo gwo yes atuje ne kanzu nekizibaawo kyona yambala nga mukuuma ddamula aze okulambula emirimu gyaffe katikira agenda tulambula yee ngabo yabula wodi mukuuma ddamula nga agala nnyo abavubuka katikira agenda tulambula ngole so omweso tulina yo ekiguo abantu bangi ababadde nambole ekiguo tebakirabye we kyabadde ekyo naffe sa naye nga badde bakiraba ku tv ekiguo kyabaddeyo wali wansi twakiteeka ku ggoolo eri ku ludda olwa Northern Gate Southern Gate kati babadde bazanya tulina n'empaka z'ekigwo ezigenda okomekereza amasaza gonna buli omu agenda kukiikirirwa abavubuka abakuba ekigwo era anaasinga ajja kukwasibwa ekirabo kino kyengenda okusembayo ndooza buli omu kyeyandiba era nakadde katambula mukulu bilimu ye tulina empaka z'eggaali maanyi gakifu ku makya bwe tutandikira subuhi tujita subuhi oluva ku fajiri tugenda kubeera ku kabaka njagala ring road ya ring road olyoka olaba eggaali omanya eggaali bwenyuma enjimanyi twazivuganga notana amayembe twali ebulemezi siraba bakomuzannyo busitula abantu ne gubajjayo kumpi kilomita nga abiri nga basesedde ku makubo balinda ggaali bicycle tugenda kubeera n'eggaali enzungu ne manyiga kifuba tugenda kube twavuga eggaali ebulemezi twavuga eggaali esingo nolwekyo n'empaka z'eggaali tugenda kubeera nazo olwo entikko y'omukolo era tubeere nayo nga 16 nga yagaba birabo n'okufuna obubaka okuva mukama baffe muddakiika etawe nsaba osiibule ku lwokuna nja kukuza muvubuka waleero naye nsaba osiibule ebirungi biggwa byokya njagala okwebaza mwenna ababaddeko abatuuliza ku puroguraamu eno olutindo nebaza nnyo BBS Telefina ne CBS mwe baffe mutugumiikirize tubatawaanya nnyo naye buli kaseera mutwagadde nebazanyo ssentebe okiiko Oluteesiteesi mukulu Najibu Nsubuga ssentebe wa Buganda Youth Council mukulu muganda wange Beka Sejjengo ssentebe wa Nkobazambogo Lubyayi Adriani Munnamakerere Munnabuddu mwebale nnyo bannange tulwane buli muvubuka w'oli yonna mujje mwewandiise abagenda okwolesa mujje mu ofiisi bakube ennamba y'essimu gye mulabaawo tusobole okuwuliziganya n'abaagala okuyimba mwenna mwenna gye muli masaza gonna galisona gwe tusosodde mujje tukole guno mulembe gwaffe Ssaabasajja Kabaka yagutuwa era tugende Ssaabasajja Kabaka awangaale.